Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Mugole omchala yafurumia mulundi ogwokubiri ono yabadde yambadde gomesi ya green ne cream. We are meant to be. Richard is an open man, more understanding, more loving and caring. Tata afaye nya abana bere mukazi we. Anafudia kweche ne ku family. Bo shegera. Ate ye muntu ayagala abantu. Tamala gasosola muntu bana amchawa nedda mwena bakuganyiza wamu. Tali ikonto no simwagala obono mwagala bonna abalaba chintu che chimu. Ngoje ko mukazi we. Oli wanja ulo. Baba singa. Kale tukuleke mkwanu mwede yoke ya Niwede yo mpozi mtu mwene munga manti mwagala nyo. Tasubira funa mtu mwala. Mpozi nga ya ine subi na ine sipate si chagala. Chimugambe, chimugambe. Sebo subira yo mtu mwala. Tetuli wa sila muwana. Parking,
mukwano lavu njagala nkuwane kanakosenze nechata kamuga lero njagala nkusuze kanakose kanakose mukwano ebale kubera ngo kyali mu Club Delta TV tukole ndino omugole omwami kugambe kiri wano kikabuka tuli happy Pulire sanyu shanita Runapo za singo kunyumirwa Nile sanyu linji nyo Nganze wa ewa mchala Ewa ewa mchala wange Fena tulipa sanyu funao bilava Kikozo cha sebo kolo mkolo mlunji wegu Katonda yabade kusaidi ya fe Tugeze za kona fe Umanyo sobolo planning abyo na Na inga kama wabeda tali kusaidi yo Obera to inacho sobola kola. Kale sebo, biche bikuletedde okuwangula omukyalo ono weyisizoya. Tugezezaako omanye ebyo sibi yangu naye buli kimu ogezaako katono. Kasita obeera ne mukama nga ye mbezi wo. Mpola mpola. Ate yakuyisizza atya? Ampisizza bulungi. Gwe tonda bakasusu. Nga nyirira. Ono second born. Nange yebale. Melissa. Njagala mugamba shimushala wo lero. Njagala mugamba. Mba emisa I love her. Omanyi mwetira natural flower. Okira bashi natural eh? Tali ko foundation ni ali just natural. Bulungi. Yeri nyali entero koze sa natural flower. Kwasengo gera. Na kusaba mwanyoko. Tobulia mwe boge ndara. Kuma kandi so. Kwanta mtabani we kwate ngumu yawo. Mwereza akayimba ka Chris Evans ndi musasula chi ne of course musasunde three years ate katuina na bana basatu umyaka esatu three webalo muli best man bako bugamba bokamu pole soko kupate mungalo omugole mwebazo okukola na amanyi watu wangadde naye akaseera akawera mpaka we batuuse essaawa zino nga nkolagana nabo era kyendaba kyewuunyiza nnyo bekuumire kuki okubeezaawo amaka okuwuliziganya kintu kikulu nnyo n'okwagalana nze nsuubira ate nga Katonda ali wamu nabo kino bajja kitambuza bulungi Nkasira nga baleeta ebirabo omugole omukyala te yayambadde gomesi ya black ne white baba yanyumye ebirabo omwami Richard yatutte bingi mwemu abadde fridge refrigerator dining soda n'ebirala bingi ddala Mama, oh mama, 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 tosagika. Okay, Basima. Bwatyo ku mulundi gwe omulala yayambadde kiteteeyi nga kya sky blue ne brown olwo nno omwami n'amuteekako empeta jjukira nti ku mukolo gwe guti gw'okweranga oba kale kiyita okwanjula mu Buganda omwami w'ateerako empeta eyankusibidde awo Yes, I'm all.
Basaze keke esalibwa olw'okuba nti kabeera kabonero ka buwanguzi. Yalese kabo kamwala nga yambadde gomesi ya orange munono mwe yagabidde ebirabo n'agabira omwami we wamu nabadde bamuwerekedde koko. Ekyama kikubireko mu ngalo. Congratulations Richard ne Rachel ba double R over R squared mwe bali kuleeta mukolo ku Delta TV omukwano tegizibirwa kkubo mwe bali na kunyuma. Mukyala Kalumba jangono n'ekirabo ky'omuba yeetase nnyo kimuwe. Kituufu okikwana nnyo bakumireko mu ngalo watonafuna musajja yiteako wange nkuwe. Sawa ya face okay wede mkwano naite sibola kugwanga letu kutusi zako abatuweleza maloboza genja ulonga mutweba zabanange mama gundi yatuweleze dobozi wike wede TV bajita Delta TV tukole gwe bobero tani kuchogela togamba do dolota chidi de da de di do du it is Delta Alikuwa seko, nono mwe bali tusima miaka kumi na kweli. Mwana gwe sanita, ogamba chichikwano chibebi echimyofu. Mwana gwe nange nonteka kumpi. Anae sanita, omukase yakunzalira yeebale mukwano nonteekako nange ku zi TV buli omu ankubira mama hajala ate oba watuukayo ddi bannange sanita weebale mukwano buweereza bwe nnakusaba butuuse ate waliwo ekisingawo kwagala nnyo mukwano era mama ajala kawanda ebale munnange nange ne bannengerako oba wanteekayo otya kale teera bulungi tugenda mbulango mukwano wabula teerawera kubeera ng'onywa amazzi gano nga hill water mulungi nnyo ate gomesi jangu ku Sharita's Bridal World tulina party dresses tulina buli kimu gwe buli kyolowooza nti kwanagana na mikolo ne ba ushers n'abogezibwa ku mikolo ne cake ne decoration jangu ku Sharita's Bridal World ku Nassaro tusomesa n'abagalo yiga enviiri ate era mukwano saloon of course weeri ekyo kimanyi nga tunzija kato sales center ndi waneeno ku Malakai Ecology Ekitende toyitawo bannange bwotuuka ekitene wetaano ku Malakai owummuze ku birowoozo olabe ku byennyanja okisonge mugambe ekyo ekibuuka buka ekyo kye baba bampa bakikuwe Malakai Ecology sookolerawo wedding reception honeymoon byonna ate era negamba nti City Bridals opangisayo gawuni emu nakwerako mizidresi zaabwe era erali Kamukamu Plaza ku Entebbe Road gawunze nnungi ddala kale nno leka tugende mu bulango. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals, Kukamukamu Plaza.
ne Hillwater Purity Nothingness.